Start. Good one. Enteekateeka eza National Championships zo zaawedde dda ziriyo ku Sunday eno wano ku Kibs Gym opposite Bahai Temple. Kaffe tulinze bazanyi, ffe twamaze dda okuteekateeka tulinze bazanyi kujja kwegera ki? Kwegera Sajja kulaba ani akola ki asinga. Jjukira nti abazanyi abagenda okuyitawo ne bagenda okwetaba mu World Championships next year. So kati saawa kaseera kakusunsulamu kulaba ani asaanidde okulaba nti ddala akiikirira Uganda. Kuba saawa zino tetwagala muzannyo, twagala time ya kuleeta midaali, kuleeta kutunda Uganda ku mutendera gw'ensi yonna. So twagala kulaba ani asaanidde oyo ogenda okukiikirira Uganda. Si byakufubutuka eri mu gundi, mufubutula eri mu galagi tugamba oyo agenda okukiikirira Uganda. No, this time twasazeewo tuyite mu qualifiers tusunsulemu tulaba ani asinga. So kati kyekigenda mu maaso saawa zino era nkakasa bulungi nti abazanyi beteeseteese bulungi. Yes, abaliko obulemu bagenda kuvuganya, bagenda kutunga kubanga ate beekyabwe kikambwe nnyo kubanga wiiki ejja nga 13 bagenda kuba bali Dubai nga bagenze kukiikirira Uganda. Naye si kukiikirira Uganda kokka, bagenze kulaba nti nno beetabamu okuvuganya okulaba nti bafuna points ezo ezibasobozesa okukiikirira Uganda mu Olympics 2024. So osaidi abaliko obulemu aba para powerlifters kinene nnyo nnyo zino empaka nnene nnyo kubanga zigenda kubayambako kwegezaamu ono bagenda kuba mu kwegezaamu okulaba nti wali kyebagenda okukola ddala kyekyo kyetubasuubiramu kubafa ababa traininga tubateeseteese bulungi. So wano kwegezaamu kulaba bagenda okutuuka wali nga ddala tebakyayina kameeme, tebakyayina paniki yonna, bagenda kuloadinga byuma kuyisindika na kukiikirira Uganda. Ffe tubasuubiramu birungi byereere. Tongeza ku ddoboozi. Okay. Amanya Mbazira Dennis, ni muzanyi wa powerlifting mu side eriko obulemu. Mpaka zino nzeetegekedde mmala ebbanga era mmanyi mu bench tewali ayinza kunnyingiramu. Mpozi mabega kawo mbadde nakava Egypt era nakumala n'omudaali gwa bronze nga ndina namba 3 mu Africa mu category yange. So ndi mwetegefu buli kiseera, mbeera mwetegefu kyonna ekijja era nsuubira nti ngenda kukola bulungi. Era olwo olunaku lwe lumu lwe tugenda okulinnyirako ennyonyi tugende Dubai representinga Uganda
ate mpaka ze tugenda okuzanya bajita World Cup. So tuli betegefu ne bannange Nigo Mohamed ne Safari kubanga be bamu betugenda nabo. Kyemanyi tujja kola bulungi. Amannya gange Sembata Sulaiman okuva mu ISKG mu Ndeba. Ndi mwetegefu nnyo ku mpaka zino. Era nga nsuubira abagenda okuvuganya nange bonna bajje nga beetegese kuba bembadde nga nkompitinga nabo ebbanga lyonna bammanyi enkola yange gye nkolamu naye ate leero kigenda bakyanjawulamu okusinga empaka zonna zetuze tuzannya ataasobole kusitula kilos era bina ndowooza yandisigadde waka n'atajjira ddala era neetegekedde ddala bulungi nnyo kigenda kubeera kyanjawulo nnyo ddala